Obugenyi Mathias Mpuuga mu disitulikiti y'e Mukono abutandikidde ku kitebe kya disitulikiti. Alaze obwennyamivu olw'engeri y'abakulembeze gye balemereddwa okutondawo akakiiko akagaba emirimu mu disitulikiti, ekintu ekizingamizza obuweereza eri abantu abaabalonda. Mpuuga n'abaka batambudde nabo bakitegedde nti disitulikiti kati emyaka ebiri nga talina kakiiko kano kagaba mirimu eri abakozi, era n'awa ssentebe wa disitulikiti eno Reverend Peter Bakaluba Mukasa salesalewa nnaku musanvu okubanga anogedde ekizibu kino eddagala. Ntegeezeddwa nti amasomero agamu tegalina basomesa kubanga service commission erina okukola itsosa interviews abakozi abo, n'ekitebe kyennyini tekirina abakozi bamala olwa obulagajjavu n'obwasemugayaavu. Naye omukulu oyo mulekeddewo obubaka ngenda namuwandiikira mu butongole muwe n'ensalesale kubanga muvunaanyizibwako ng'omukulembeze mu NUP, enkola ye y'emirimu ngivunaanyizibwako. Ndowooza tujyamu omwezi guno ogwa June oba talina kyakoze, ensonga tujja gitwala ku leve endala. Oluvudde wano Mpuuga ayolekedde ku ddwaliro kuli Mukono erya Mukono General Hospital era ng'eno bamulaajanidde ku bufunda bw'ekifo kino. Nora Namulinga muzaalisa ku ddwaliro lino agamba bazaalisa abakyala abaliyo 30 buli lunaku, kyokka ng'ekifo bawumulira kirina ebitanda 7 byokka ekiviirako abalala okuteekebwa wansi ku ttaka. Naye era ne bwe tuba tuli ku ruuti nze tebajja bwe bagenda kukolera. Kizibu nnyo okuleeta specialist n'omugamba akolere wansi w'omuti, naye nga mu buweereza ku leve eno abantu baba beetaaga abantu abakugu. Lino okuliyita eddwaliro oba ovuma abantu b'e Mukono singa mbadde nnyinayo ekigambo ekirala kye nandiyise ziro. Naye engeri gye batalina na ggwanika sisobola nadiyita ggwanika. Bye tulabye ekisooka abasawo batono, eddwaliro lino lizaalisa abamaama 30 buli lunaku, naye lirina ebitanda 6 mu woodi y'abakyala abazadde. Kitegeeza azaala oba babala kukuba kalulwani anagenda ku kitanda ekyo simanyi. Babula ye akulira munisipaali y'e Mukono Betty Nambooze Bakireke anenyeza abasawo abasiiga akazigo ku mbeera embi amalwaliro gye galimu. Okuddira ennaku ne bagikweka ne beeyingiza ndowooza mu byaffe ebyobufuzi ne batandika okuwa lead of opposition ebigambo ebyobulimba bwennyini. Tutudde ku nnaku wano hospital gye bayita hospital namba erimu ebitanda 2 mu woodi emu ng'ebitanda ebyo 2 byonna byonna byabagabirwa bantu. Kate ni bagamba gundi yazituwa ebitanda, gundi yatuwa emifaliso, gundi yajituwa. Mu bifo ebirala Mpuuga byalambudde kuliko omwalo gw'e Katosi abavubi gye beekubidde enduulu ku by'okutulugunyizibwa amagye n'ebirala.